emirundi mingi abayizi bwe babeera mu masomero bakola ekisoboka okulaba nga bayita n'obubonero obwa waggulu kyokka ng'abamu batataganyizibwa olw'ebisale by'amasomero ekiremesa abamu okweyongerayo n'emisomo gyabwe. Wabula olw'okunogera ekizibu kino eddagala bangi bavuddeyo n'enteekateeka ez'enjawulo okukwasiza ku bazadde abalina abaana abakola obulungi mu masomero ag'enjawulo kyokka olw'ebisale bano ne balemererwa nga bwannyonnyola. Oluvannyuma lw'okuzuula nti waliwo abaana abatasobola na kusasula ssente za kitundu, amazima gali nti abaana bangi abalemererwa okweyongerayo okusoma naye nga bakoze bulungi. Kati ono asinzidde wano n'ategeeza nga bwe waliwo enteekateeka ey'okuyamba ku baana ba Buganda abawerako nga bano baayita n'obubonero obubasobozesa okweyongerayo. Twateekawo enteekateeka ey'enjawulo okukwatizaako ku bazadde bano abatasobola na kuwaayo ssente ez'ekitundu naye ng'ate balina abaana abakoze obulungi. Wabula ono asinzidde wano n'akubiriza abayizi bulijjo okwewangayo okusoma. Omuzadde ekirabo ky'asobola okukuwa mu bulamu ekitajjulukuka by'ebyenjigiriza kwe kusomesa bw'omwana andaba. Omuzadde bw'anyiiga asobola okukuggyako ettaka lye yakuwa, omuzadde bw'anyiiga asobola okukuggyako ennyumba, naye omuzadde ne bw'omukola ekiri kitya tasobola kukuggyako obuyigirize bwe yakolaki, bwe yakusomesa. Kyokka ono yennyamidde olw'emize egy'ebikukujju egikyase ensangi zino mu masomero. Ffe abali mu masomero tulabye nnyo ng'enteekateeka eno etiisizza nnyo abazadde. Bannaffe abatusibako ebisiyaga bino, abantu ab'ekikula ekimu okufuna obufumbo, balina ebigendererwa birala. Tuvumirira era tuwakanya era tuyimirira n'abo bonna abawakanya ensonga y'ebisiyaga mu Uganda. Bo abamu ku bazadde n'abayizi abaganyuddwa mu nteekateeka eno baliko bye boogedde. Mpulira essanyu lingi nnyo nnyini ddala era nneebaza nnyo Katonda olwa Mwami Muyunga kubanga asobodde okunkwasizaako ng'omuzadde okunnyambira omwana wange Nalubega Maso okweyongerayo okusoma. Nneebaza nnyo Mukama era nnina essanyu lingi nti naweereddwa omukisa guno okusomera ku full bursary. Mukama mwebaza nnyo olw'ekyo era nkubiriza abayizi bannange mwenna bannaye musomese maanyi kubanga okusoma lye ttaala. Era nkubiriza abazadde bannange okusoma kikulu, twongere okufuba okulaba nti abaana baffe beeyongera okusoma okumaliriza. Ngenda kujoininga form 5 era neebaza Omwami Muyonga Steven olw'omukisa gw'atuwadde okusobola okweyongerayo okusoma. Naye omukulu ono tumwebaza nnyo olw'omwoyo gwa Buganda ogutafa okubeera nti yasobodde okutukwasizaako ffe bamufuna mpola kubeera nti tusobola okuganyulwa mu nteekateeka eno. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulumu.